gwaine kibuzo ngenda kusaba kitusendikire ku note 7 5 9 emu 9 8 7 esimu eri 0759111987 enamba eto gikubako wabula gikozese ku WhatsApp ne ku SMS kijja tukola bulungi nyo dala. Numero soko sa email ya feribuzo msumbao at gmail.com. Chigambo buzo msumbao tachiri mspace. Elanga chiri munu kutantono. Wakabo tuja kubatu bufuna.